omwezi gwa kuna omwaka 2022 mugumu akulamusiza ko nnyo omulungi ali ku Emerald TV and the program Akanada Sports Penalty chikweza John Jeff ane Kalibala Timothy alero na ko lero wetuli okubanga tutembeeta ensonga zona ezabaddewo mu weekend ajukira ti Pep Guardiola yangude ekikopo kye ekya Carabao ekyokuna ekyomudiringano abuluchanga jja kutumira fa Manchester City Express yaruba Vipers omwayo aneba kuba goal emu kuwelele ne yongera kubanga na yera ganti ekikopo yanjagadde kubanga ekiwangula atmo anjagalo soko buze ku munoja aliko Marayo TV ate tusobola kubanga tusoso tole ensonga zenjawo zetweso na kulalira nange ne nkwebaza okubera ku Marayo TV amanya ne Dobos Kalibala Timothy tuba tutose ne byemizanyo biba bingi nyo ebyabadde over the weekend ne bigendo berawo ba ebigendo kubera nga bijja throughout the week tugenda batu bisaisamu tuina Champions League tugenda laba team ya PSG egenda bere kwatagana ne team ya Man City tugenda laba team ya Chelsea egenda gezako bange fafagana ne Real Madrid tugenda kogera ku bintu ebirala bingi ajukira nti bwerali bweruti omwaka gwali kumuenda kyenda mugumu omusajja omugezi Diego Armando Maradona omujukira ku mu club ya Napoli yagenda maso na kubanga baningibwa olokubanga yali akozesa ebiragala ebyenjawulo era yasibibwa mu ggwanga lya banaffe erya Argentina era munaku z'omwezi zezimu nga 2016 gwali mwaka gwa 2015 nzijukira mwana mulenzi Eliud Kipchoge oba omujukira oyo omusajja omuna Kenya yatwala ekisipi kye eno mu marathon mugwanga lya Bungereza mu kibuga London then echa chenjagadde koneko baida yo kuva mu 2009 okutuuka kati abantu akyasinze okutwala man of the match winner like awards abasinze Lionel Messi achali ku ntiko aina awards ziri 2008 Cristiano Ronaldo na Jaka una awards 16 then Eden Hazard na aina awards 10 kati gwa balabo mpira ezo awards ziwe kwa musambi asinzo bane performance kulunako olwo oba ku kiseera ekyo mpira yeguberedewo mu mpakaza English Premier League anawo batandise we kitwe kitabadde kya bulijjo ajuka nno tubadde tushimanyide mu muzanyo gwa America oba gwa wrestling tetuyinza kuyita okuteeka abantu ab'enjawulo mu kategori yaabwe abakozi abasukumye ku balala ajabaita Hall of Fame by the Anderson tekibeera ku kundi ku wrestling yeka by the way America bakikozesa nnyo okugezako kuwa respect ku bantu abakola ebintu ebyenjawulo ne bakiteeka Hall of Fame kugezaako kugaba respect kati ne Bungereza Abamerika engeri gye bayingiridde ennyo omupiira walabe kye baadde balese kya Super League kyabadde munnya Abamerika kati ne Bungereza kyandisa okoppa ebimu ku Bamerika bye baakola era waneno woyagadde okukonera ku basajja be baasoose okuwera ddala okubeera ba Hall of Fame mu Premier League togera ku basajja nga Henry Daniels Tieri abadde omusajja wa Arsenal ndoza tumujukira nnyo nga bamujja mu timu ya Juventus ku bukadde 10 na kamu gwali mwaka gwa 1998 by that season ajja yegatta ku Arsenal eri yali akuba katebe then yegatta ku Arsenal na performance ennungi gy'abadde akoze mipiira gyonna atebazaali goyo 17 mu yazanye mipiira 2-5 mu 8 ateba goals 17-5 n'omulala Alan Shearer tumujukira nnyo mu timu yaliko mu Blackburn Rovers then najjako mu Newcastle mu yasingira ddala okukolera ebyamagero tujukira season yeyo Blackburn yakwata ekyokubiri yali 9-5 performance ya Alan Shearer goals yateba zali zigenda mu goals 28 performance yali nnungi nyo Alan Shearer gyatekawo nesha tumujukira nnyo nti by the way all time top scorer wa Premier League otwa togera nti musanda cha season teba goals nyingi mu Premier League ali ku goals and in fact abibili nkaga abalala bonna bachawo abasambi sawe na bafuta abamu basamba ne bavao nenga tabasobodde kubanga baweza goals era respect awe tujibawe era kati Premier League awe ya uyagambi denti batandi sogaba Alan Shearer go basoso chiwa echa Hall of Famer then baje ne bachongera ne Theo Daniels Henry bwe bache bagenda tandika nga bachikola nga bagaba awa ziri ku basambi abo bibagamba nti abali abasukulumu mu kusamba kapira mu Premier League njagala tutandikire mu mpaka za Star Times a Uganda Premier League emipiira gyasobodde okubanga gibaawo waliwo abantu webayisizaako emukonaawo abawotaitwa statements ezasobodde okubanga zikolebwa tutandike ne banafa ba Express the Red Eagle mukwano gw'abangi
abalumbye Vipers omwayo ne bagikuba omupiira gooyi yabadde emu ku bwerere yatobedde mwana mulenzi John Byamukama mu ddakiika y'enkaga mwenya. Of course oyinza otunulira ttiimu ya Vipers nti ebadde etandise okusafaringa mu nnyo tujjukira nti n'omupiira ogusembyeyo before kusamba Vipers baali bagenze ne bakola amaliri ate nga performance yaabwe yali mbi. Mubaamu ebiseera ebayetaaga okurotatinga ku ttiimu naddala abasambi banene abasookayo ba Bobos Byaluhanga naddala wakati awo. Ojatunulira ku basambi bano ba Paul Muchwezi babateeka nnyo katebe abamu ku basambi betusuubira nti be bandibadde batandika omupiira ba David Bagole balina omuwamu omupiira ne bamwesiga olwa confidence ne power n'okumanya okushieldinga midfield. Midfield kati yaabwe batawaanya nnyo ate basanze ttiimu ya Express nga naye badde era akasinde ebbanga nga bamanyi nti ttiimu ya Vipers we bakubira omupiira taito bagenda babatandisa okola ti okugirekera ddala because tugeza okutwagenda okujja mu mpiira ogwo nga Vipers alina obubonero 43 then Express nga ali ku 37 kati oba tunedde nti Express mu mbeera yona alina okugoba omupiira ogwo yamulumba n'akitende wenyini wenyini najja n'amukubirawo ekene nze ndi musanyufu olwa coach Waswa Bosa performance gye bataddewo ttiimu ya Express ne winiyo gye baafunye yabongeddeko kyamaani. In fact bw'otunuulira omupiira ogwo gwasobodde okubanga gujja Vipers akuntiko y'ekimeeza akubanga URA yanditendaba kusamba URA kateesa eno yeriyo waggulu akubonera buli anamu obunane wakubadde nga nayo yalemera okubanga wangula omupiira anekola amaliri ne Bright Stars aga 0-0 Express kati yasembe dem kifo ky'okusatu ogira kubonerana aso olaba nga wakyaliwo competition eyama nti tunatuuka kubanga tusalawo ddala ni mutuufu bwe tunaba nga tukwasa ekikopo ku mipiira 20 egyakasobola kubanga tusambibwa nga KCCFC mwalebya kwaso akyagenda maaso n'okubanga alaga nti yake omulimu ayetagira ddala okubanga akunyweza abalinga kubanga bagwa muntu mulala yena yena okujjako ye kenyini abo yalumbye onupalaka omwayo Sadat Anak mudakika y'ensamu 8 atadde omupiira mu katimba. Of course nagugeze ne neetegereza match eyo kuba yagendedde ddala yalakaside olw'ensonga nti performance ttiimu zonna zaadde zijenkanya ate nga Bright Stars ebadde egendedde ddala nge munegundi ya onupalaka ebadde egenze ebbanga ng'esuula nnyo omupiira okwaba bet kati yadde yeetaaga nnyo omupiira naye performance yabadde y'amaanyi. Ekisinga okunuma ku ttiimu ya coach Mole ebiseera ebisinga bamanyi okuzibuwalira ogoba emipiira egimu togera ku mipiira eminene naddala ate obona atwala ekikopo olina okumanya okuba kwaba abasajja abeeyita abanene njogera ku mpiira nga basambanga Express njogera ku mpiira basambanga KCCA empiira gye basambiramu URA olaba nti URA abakuba homwandawe kati ndi we bagenda okutandika okufuna nandigambye nti bakomyewo mu challenge y'ekikopo because kati obolaba nti ttiimu eyina obubonero n'ambuna balina obubonero 37 nti obubonero gap sinene nnyo y'obubonero ebaawula ate nga tetuli mugamba nti URA tenaddamu kusuula eizo olwaza abasambi abamu ku betugamba badese mukwala abamu ku basambi twogera ba Cromwell Othomio bakajimu bayinza okulwala oba performance yaabwe nekka kanso nejjanga egoba emipiira n'obuzibu obuliwo nti kanso saawa zinezaako Bright Stars naye olaba nti performance yaabwe erumu ebeera waggulu nnyo olala n'ebeera wansi sinaba bateeka bulungi mu kikopo naye yo win yagezezaako nabo babusitingako obasembeza kumpi mu kifo ekyokuna. Embalala Kakyeka Stadium abanafu abasooka Club Villa tebasobodde kubanga basimatuka akole Lions oba Mbarara City babakutta omupiira mulabirira agozi zabadde bbiri kwemu kukakananga Edward Kazibamba bazi asobodde okubanga amukuba omupiira mulabirira. Of course ne ttiimu ya KCC okufubutukeyo wansi lwali lutalo lwennyini omanyike kakasawa kamu ku busingozibwa ya ttiimu ya Sports Club Villa ne ttiimu zendala zonna zonna obolabye nti performance yaabwe olumu egenda n'ekulimba ababbira naddala nga batuuse kasawa ako simanyi kiki performance egenda n'ebeera mbi kati nkye njagala nnyo ttiimu ya Villa okugira banga ekomyewo olw'ensonga nti ebadde yakava n'okusuula saizi URA amaliri kati ate wegenze wanene tolina ngeri gy'ogenda gamba muwagize nti nasudde URA amaliri atengeze n'enkwata ttiimu ya Mbarara City nejja n'ekuba omupiira. Mbarara City ng'ekomandingi w'omusajja oyo Livingstone Babaji ne kapiteni waabwe Hilary Mukundane bagezezaako okwongerawoko ku performance ngeri gye basambamu omupiira so ndi musanyufu ne wini gye baafunye kuba ebongeddeko maaso. A police abakutte Maida ne bagikuba goozi abadde mukaga kwemu atwalabe nnyo performance yaleeteddwa mwana mulenzi Brian Mululi anoza kati ayongedde okubanga alaga nti naye engatto ya season yena ajja kubanga ajeetaaga ate oboolyawo naye agisobola okubanga agitwala eka. Abakutte Maida bamukonye goozi abadde mukaga kwemu abudala mubirwa kapiira kakawoma ndoza katandisa okubanga kamuwa ebibala. Of course
mulimu ebintu bye ngama ati timu yonayo nange eyagala okuba ku goole nyingi erina kuswambira Maida mu kkoona oba sekyo neesanga kitala kwayo abasajja abajja okola ki okubeera nga batuwa essanyu naddala okulaba ku scowazezo ezitali nnomo kwo tulina Maida awe bamukubaka omukaaga bamukubyeko goozi omusanvu kwegamba ekyo si kipya ku Maida naye kyasinza okunyumira mupiira ogwe yadde performance ya mwana mulenzi Frank Zagatomwesigye gwe zaga manyi yava ku kitende wali abagezaako okumulaga nti talina tacyasaana mu ttiimu y'ekitende tacyalina shepu nnungi kusamba kapiira naye woba olaba nti yayongedde okuzzaako performance olaba nti n'omubiri yagutaddeko naye nga tumanyi amaanyi ge oba olaba mupiira bulungi nja kukujjukiza engeri gy'asambiramu ayagala okufaananyiza Moses Waiswa engeri gy'akomandingamu media asobola okugaba omupiira akuba long passes ate bayirayo bwebaali bakula abaana abo oyo omusajja yali agezaako n'okusinga ku Alan Okero obalaba engeri gy'asambamu omupiira naye kyabadde kisanyusa nnyo okulaba nti nno yagezezaako naye n'okuteeba goolo ate n'asamba bulungi asajja ba Maida babadde babatta ba Eric Mutebi obalaba nti naye performance yabuze olunaku lw'eggulo so nasanyukiddeko nnyo poliisi olw'okutwala obubonero naye kati yatayinze ne kansol kubonera 37 lwakuba ekibaawula ndoza ziri goolo 2 kuba goal difference ya kansol balina 28 bano balina 26 Asa times Uganda Premier League mpaka zigenda kubanga zidamu antena teo kutojera week eno jetugendo jetwa ingide da ajukira nti ochali kwa Canada Sports penalty atuba mauli de gabya mizanyo atogera lulimi lwa bya mizanyo tuka kulujulilo alwa bya mizanyo abawoza bo musoro aba URF the table leaders abali wansi wa musajja Asa Musimbwa abagenda kubanga bachaza banafe abambara city ku malinje bachali zendeje of course ogenda laba nti mbalale badde akakofu na boost nti bafunya win je bakubye team ya Sports Club Villa atinga Sports Club Villa tumanyi nti yemu ku team ezibadde za kabema bigeka osula yuwala amalili kati sawa zino yuwala enonya wini yayo bakombewo ko mu good shape iyo kugobe mpira jika baade bagenze mpira ebiri nga bakola amalili tujja kogera ku mpira gwe basembye yo kusamba gwe bakoze amalili ne Bright Stars atenga wala bendi Bright Stars yasenze ne performance tujjukira ono omusajja akanda naho goli yalemeddwa tujja kogera ku bajjanjali abamu ku basambya Bright Stars awadde ne performance ennungi kikulaga nti baneno nabo by then Emmanuel Luki naye yalemeddwa goal kwegamba kyengezaako kulaga okushepingira njagala kulaga nti ttiimu ya Mbalala City ekyasobola n'okujendeje n'ejjawo obuwanguzi oba se ekyamaliri yadde nga URA esobinga naye eri kunoonya ekikopo kyayo ekyandowooza kigamba kya mulundi gwakuna kubanga badde batutte ebbanga nga tebatwala ebiseera ebisinga kansol ne Vipers badde beefuza ekintu kino naye benyize mu Big Four n'abasambi abalungi babalina naye nsuubira nnyo Mbalala either obasuula amali oba obakuba omupiira Busoga United babadde bakamalayo okuwangula Jinja Dabe oba Busoga Dabe jukira nti bakute ball ne bagikuba goli yabadde emu ku bwerere ate nga bakyalimu omuyigo gw'okuba nti bawona ekyambe kubanga badda mu mpaka za Big League season ejja bagenda kubanga bakwatakana ne UPDF gyendowooza nno tayala bisemu bulungi kubanga kitala laga nti alwana awulanira nabaze nakubanga aweza bubonero 10 mipiira 2 ogumu gye bakasambako season yenu n'omubagozi just 2 ku emu afunamu ekikanga bwe ekyamaanyi nti ate olaba Busoga United abasobodde n'okubanga bakuuma clean sheet nga basamba ball of course timu ya UPDF kepa kisala agenda kuba kubimu ku bizibu ebisinga okubanga byokya nti agenda sanga ttiimu egezezaako okufuna boost eyo ttiimu ya Busoga by the way badde struggling nnyo tujjukira nti abasambi abasinga bakola transfers ne bava mu ttiimu eyo ate abasigalawo nzijjukira bamukongo mulimu abasambi abaalinga abentoma bali babasambira omupiira obulungi bagezaako okusala nga bagenda mu liigi ye Kenya muzikakira Sugars Gor Mahia bagezaako okusala nga bakira kakati twagala kulaba nti bagenda kukomawo batya mu nkomawo yaabwe bawangudde Jinja Dabe kuba baadde balakasidde nga bagoba kati obuzibu bwe bali nti balina okulwana ekifo ekyo n'ekyetume kubanze ndi assured ku ndowooza yange nti ttiimu ya kitala ne Maida baleka batulabyeko nnyo season yeno kati tugenda kulaba nti Busoga n'ekyetume ani agenda okukwata ekyo ekifo eky'okuddayo ekirala naye kye nsinga okusanyukiramu nti ttiimu ya UPDF yagezezaako okukomawo n'efuna win ebeera win babeera bakubye omusajja goal 2 ku emu ate jukiramu nabo bakaba promotinga kitala gwe baadde basamba bava naye eri wansi kitegeeza experience bagyenkanya era ndi musanyufu nnyo nti UPDF yagoba omupiira ogwo kakati bagenda kusanga omupiira naye kunze subira nnyo ttiimu ya UPDF okuba omupiira
abasinga kubanga bangula ligi ya Uganda abanafa abasoka club Villa bajukira ntibana bajine milioni 16 bagenda kubanga bakwatagana amatayi ne banafa ba bull abalwe ngambe zibunge se wanti bull esawa yonayona abandira biko kubanga ba ukana no mutendesi wa esawa in head coach kubanga bana banga team tetambude bulunjukira nti bull unajja kuba mutendesi wa kubiri kuba inzo kubanga bako basiza nyeno Avila captain wawe Asmani Alishe abatatira kutandika mpira kwa bo tunya no mpira kuba sembi yo gambara site olabanga waswa yali captain ande Abdalla Salim yali ku mpira kwa Asmani oba Edward Kazibana amajege bana sobolo kubanga be bululira kubana fa babul of course so bila nyo team ya Villa ko maona amanyi ngamanji ya dibade ya kavoku losing omupira yesawe yoko maona amanyi amanji omanyi team ya Villa ye bade bonyabonyeze wanyo na dela financial crisis babade nyo nga babonyabonyeze wanyo ebya sente akatu yawera bakomyeo ya dibagenze de bakugwa omupira kati uyene sawe yokudda kuba bull egezeza ko okudda wansi togera ku bull yabera nga muchomna na muchomusango sawa zino bull yemu ku team ezikubika Villa toina Edward Kazibata ina chagenda kungamba obokomeza o captain Asmani Alishe nokomya mu walabu obaba singa kuita Salimu Abdalla obomukomeza o then togeya kubasambya abageza ko banonyeza goal ono bamita Goffin bagezesa ko abasambi banji team ya gundi ya Villa obe ina bya signing mu transfer abadabami abafunanga ku werere abayabafunanga ku buyazike kitegeza team ya Villa eso byadala ko ba team ya Bull goal nganya ko emu banya ko bbiri abana babiri bali mu lutalo la kubanga bewonya ekisolo kitondya njogera kubana fa ba kitala bagenda kubanga batunkane kyetume just prediction yo kubanga bano nizo kufuna surprise bezinja kwe unisanyo nga kyetume nizo kubanga bangulo mpira ko with just imagine a gone game kuwelo bano kubanga bakwata malili ga not not nange subira nyo kyetume go bo mpira go nga bili kwe akona ko lokusatu sometimes Uganda Premier League etaja kubanga komao amaida Eja kubanga chaza Vipers, the defending champions. Vipers ndio wazakanuke pasela kwa ino kutula ganti. They can score and they can totally fight for that title. Once again, they can defend it. Nga wadayo kubanga balumba maide mwayo. Subira nyo kubanga Yunus Sentam and this is a Manzoki. Ke kasera bademba la vikirevo kuskawa shit. Nila subira nyo Yunus Sentam ina basi alasi vya bazara. Bandikeze vya mkwata golo bili kuda wa golo. Wakati beba pasaja veye ulira. Manyo Yunus uye techimutuwa ila mikisa minji converting na mkisa gobo mtere deo. Then this is a Manzoki tumumanyo mkongo yo speed jaina. Actually sinengiri jia kula mwe vintu bi. Then bade njagala nyo ndabeku Vipers nga wakutede vidi bagole. Then nga wakubisa mne bobo sivya luhanga. Abdu Kalim Watambala njagala atule koko katebe then Edison Galiwango bamukomyeo olumu bagenda ne bata shaping a team yabwe bulungi ekisingo baletera ekizibu bakubanga team ya Maida CM ku team esobola kuwa challenge kyebalina okola balina otekako ba forwards bangi ne ba wingers bangi era nsuubira nnyo team ya Vipers okukuba goolo nga 5 kudda waggulu Express FC amukwano gwa bangi egenda kubanga ekyaza on paraka wali kumutesa tu Betway Stadium ewanguru koko on paraka eno emu ku timu zemanye zitasinza okubanga zitawanya Express omwayo akuba wali omupiira gwenzijukira gwalumanya abagizi ba Express ndoza antistonia 2:12:17 Samson Siza Oguti alioka kubevolo kiki ndijukira yakwata katimba olo nogwa kasi Neshabani abatawanya Neshabani Gaddafi bayi la Gaddafi gadini wano golo ya kubawo season ndoza ya 2:19 2:22 wa Rashid Toha baji ange wanguru koko mayuni leba fukira banabwe kizibu aso Express egena kubanga ekyaza onu palakera kandi note kyali yamanyi nyonga kuba tujusubira okuba aso simanya mpira guno nga ochabo enza gula banga Express elegant at least ekole de bweta teba at least ekola amalirire kubanga watu nulya imu ku team esinzo okuba ne clean sheet ayine cancel abali ku clean sheet mwenda mwenda nsubira Express ogoba mpira ogogolo nga satu what so abagenda kubanga bachaza police kuwali ku makaga bagati abagu stadium ya Watso na uba amalili Watso okay akasisi egena kubanga tukane Bright Stars ajukira jeno Bright Stars eri bogenyo ange kuteka sisi ko bajukira mpira gwaso okera be baso ko kubanga baba ujediba ababa ujo mpira mulamba zali ngabili ku mbili ya mbili kwelele side yao nensi manyo bamalebya kwaso anasobola kubanga ita kuruza kubasajana baleko kubanga bamwagala ko dabo asuzanye nsubira nnyo
zijukira gondi kesisi ya kuku mpiro gwe zaligo bidi kwemu tujukira omukisa gondi gwe yali mwa yali Emmanuel Luki nera nsubira ko no bright stars ga take out performance enja olunyukira ko basami baseka mate bajanjali ba Gaddafi kachanchu abasambi bandi bright stars benyina nsubira nyo team ya bright stars ogeza ko take out performance ne all in all kesisi ya mukubabona ngabiri kwemu yeah. Ajampira jitugendo kubanga tubela na joo, mpakaza sasa times Uganda Premier League, English Premier League, mpira miji nye javadeyo, goalkeeper wa Arsenal Bandeno, ye kupompia ni kukua taka timba mongere ye unisa, so, biebebele wa mzanyo kwa mpira, nye jagade tutanikirao, juki Champions League ya komao, UEFA Europa League ya komao, ni kwa tisubilo kubanga Vaka, ni kwa tisubilo kubanga Aitao, bako zebatia, katanikirao, tuchari makanya the first penalty, kamwe kwa mbrangu paka mabafe, tabao katukomeo. A glance at the emergenism empowerment. When you take a sport or either take a deep look at the way the emergenism department is devoted to the practice. It is hands-on to every participant and backed by the Wellstock Studios of Royal FM and Emeril TV. The department has fit the group of practice with outstanding personnel backed by professionals in the practice, and it is seen from the products of the different students. Take a glance at every sector. The Royal FM has all the required machines and personnel to release a well-backed student. Emeril TV now has some of the most competitive programs in the media world. It is Mutesa One Royal University Journalism Department. A glance at the Emeril Journalism Empowerment. When you take a sport or either take a deep look at the way the Emeril Journalism Department is devoted to the practice. It is hands-on to every participant and backed by the Wellstock Studios of Royal FM and Emeril TV. The department has fit the group of practice with outstanding personnel backed by professionals in the practice, and it is seen from the products of the different students. Take a glance at every sector. The Royal FM has all the required machines and personnel to release a well-backed student. The Emeril TV now has some of the most competitive programs in the media world. It is Mutesa One Royal University Journalism Department. I'm Kulisayo. I'm Obulango Baba Kamabafe. Ochali mu program Canada Sports Penalty. I don't have a judge who goes Hudson Jeff and I'm Gana Kalibala Timothy. I to Veda Okuanga to Kua and Mori Gabi Mizanyo. Go to Batsova Dokuanga to Kunganya. Na Gambia nti osobola kubanga otusanga mikutu jaffe jimugata abantu ku Facebook na dale yo page ya Rio Sports Kingdom ebye misanyo bibalo bika buyisi sawa ku sawa dakika ku dakika anga tuiba ko amolege bye mizanyo okuva mu nsonda ezesige kate tubunge sangambo ne tukwera dala amaulire agesigeka na dala anga tutuse mu sawe echa bye mizanyo awatukile mulangu wa kama baffe anga tutandikira ku mpakaza English Premier League ne njo njakade tsoke tujeo alumo Carabao Cup Manchester City basobode ko banga bachiwangula omulundi ogwo kuna ogwo modelinga nando zakana kakopo ape Guardiola akefuze na akuba dente kalina nyo sente ze kaleta kubabo tunulira ti sente ziva mu kakopo kano azigenda kutelevu eri echi na chabana bali abate yamba charity work anendo za ileba kreti ya manye lingwa mtende siena Emeril Laporte yasobodde kubanga wa Manchester City obuwanguzi of course team ya Spurs kati zige bagenda mu nakuba 10 nyamu mekana jabana baziwandika yo
ngaba ngeza ko comparing Arsenal ne Spurs abala Arsenal ntegenda mu bibiri kati banasajja bagenda mu 10 which is very bad narabye ko ni human soon ga kulu kusama ziga abala leba mu advise nti wachi tageza ko kuchosa team ndalo nature sizo bere chikulu mu pilo go ti performance ya take dua wa basajja nga Riyad Mahrez era ne onyiza nyo nagezo laba nga bamwa do man of the match Riyad Mahrez. By the goalkeeper was Spurs, senga bagezeza ko twale chikopo. I know when the mipira jajjamu obeddalaga nti ayagala chikopo hugololis ne mama obuzibu obwedde obubalemeseza nti Manchester City obwedde balumba butendeza nengere obwedda Spurs obwedda gye penetrating amu wakati yabuzeemu asajja babasinze wakati njogera ku basajja nga Kevin De Bruyne togera ku basajja nga Kai Gundogan togera ku Raheem Shaquille Sterling Fernandinho Luis Rosa ate Guardiola ina basajja baleta amanyi buno okopo bwe bungereza Pep Guardiola yomu ku basajja abasinga okubutwala kati bobera obumuleetedde ngolese Spurs atatwalanga nako esoka yasinze yasose na mukubise ekyo kyokka kyokka nti no pedigree nti nze nzijja nkitwala gwe tokitwalangako yabalane batandika okugamba nti walabye Phil Foden we yajiddemu kati by the way ye mwana myaka 2 ayina ebikopo 10 Oshegira, chelizo performance tugeza kwa kogiranti ezenja ulinyo kumwana ngo mtongo oyo. But nasa mikide kwa timu ya Manchester City twale chikopo, ezo chigenda bonge la mwamani, bageze kwa kurwana na Champions League mtugenda. Yeah, Premier League, omdele tuwa asa na Mikel Arteta, achafu senkola byafaayo, ya soro dokubante nga wa Everton ya mukisa na yo. Okubanga yongera kwa hizo timu eze bia faize mkubuye kwa homo andawe Wolverhampton Wanderers echikoze, Manchester City echikoze, Liverpool echikoze, so ni Everton yiyo yaze mkubuye homo andawe, juki nanti waso kagwa bili buwelele aneguno kwa sodo kubanga kugwa emuzio Arsenal ya kubidua ompira guno katena Alexander Lacazette apire Emile Francois Aubameyang Martin Odegaard ya vude kuntewe atenga baina fixture ya yuko kubanga nzibu nyo kuna kuluwa kuna abagena kubanga watukane Villarreal mpaka za UEFA Europa League. Of course watunuli the team ya Arsenal. By the way za chikanga zibula zabadde 15 na bye Phil Sigardison ya Adama Zoro do bako bomuti. Bolabira dala baka ya yabadde imirira bobi. Midfield za simanyi dimikera tetaro agenda kumanya ngiri jage na sambi samba sambi. Ekisokera dala basambi ba Arsenal. Bonga bote bali talented. Bonga bose bo gama nti bakubanya omupiira okuli awo. Ekisinga okutawanya team ya Arsenal. Yengeri coach ono jalondamu abasambi. Formation urumuzi chuka nyo ati kati wade toina already wade toina Alexander Lacazette toina Pierre Emerick Aubameyang ati na ni Martinelli no mtuza katebe jiki ama wasabja bonabe yatandisiza ebangalo bunani njogya ku Edward Nketiah Edward Nketiah toso agama cha sogo bagana ne Ben Godfrey yelimina abamu ku basajja abasinga height mu gune mu Premier League Gundi oyo yelimina ali kompi mu 40 zigenda mu sango Ben Godfrey msajja muwangu Lucas Digne wangu akuba satu mulabira dala ina performance kati ababadde mungo musambi wa data nisiza ngo laba yadda sano tandika yata nisiza yo kine kirenze ki Nicolas Pepe atinga na Adenso byanti eri side yem agaya leta yo Gabriel Martinelli Gabi Gol then wanena atekeo Nicolas Pepe then artist alumbisenke tia oba atekeo Bukayo Saka eri mu wing yem eno asatekeo Pepe alumbise Gabriel Martinelli timu ebelenge eri balance chimala ne kino kyayongedde okuwa rhythm abasajja ba Everton ero bedo labengeje babalumba mu maso gwagezo tuka mu dakika y'enkaga we darase ne bulako obuzi ki ebulako obuzi kugisulamu ne kirala kinalabye mu ye performance ya Ben Leno by the way sikwe kuno mulundi ogusose ndabye mipira mingi Ben Leno nga yekola ebintu ebitategeerekeka nadala omayo musambi bagamba oyo bali bakula bakula ne goalkeeper wa Barcelona Andre Ter Stegen nga bagamba nti Ben Leno the next gundi wa Noah mbola bangaje Noah ya ino kudda kokoz oni yakubanga katebe ngono yakola chiatandika na yo kuvolo byakoma oyaita kasaya ba muliva kuze olaba dala performance badde egendeyo era olaba nti timu ya Arsenal esafari nze nyo lwa Ben Leno abakubiza golo nyingi nya ba muche batalaba kati abagizi bajja tandika omutambuliza akamaaso alikanya magisimanyi lwaki atenze kyasinga okunuma bajjawo goalkeeper Emiliano Martinez ate abagiziza koteka performance mu timu ya Aston Villa so n'ekirala ng'omupiira gwe tegunnabaawo ku lwokutaanaawo jiku yabagizi ba Arsenal baali beebunguludde ekisaawe nga bagezaako okulaga nti Stan Kroenke omu ku bagagga ba Arsenal asingamu shares
jia musimanovi ya chinduka na gamba kanchikwa semuzaitu aga teka musente na ye ya janaba nukula naba gamba anti timu ze na jigula kola kola sente temuina chemo pa Amerika na obamanyi nena abye nti abagaga bagezeza ko Daniel Iki ono nyine Spotify is it Spotify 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 yaze tujja kogera ne gundi aliko Dangote bauno mugaga bana labi batani saba sami bano ba legend base no okutani ko kudde mabega jukira nti Dangote ono gososo kogera yo Stan Kroenke Stan Kroenke abyo mpira sibi ali Kenya by the way omutunulire nyo team ye mu American football na ne basket bazikola ya dala bulungi era bikopo abiwangula okay anga tuvudde wao anchachi damu kino nachogera ko ne ruli nti Liverpool atunzo kuba nga tu mulaba ku mpaka ya Europa League season ejja ayana nagiride mu kintu nga liyewe ku makaga gade Anfield Newcastle ne mukonekti mu mpira nga dachi kazwe de Joe Willock yava mu Arsenal dachi kanza za denga chenda mu satu ne bakuba equalizer ino equalizer nono yabalumye ku Liverpool ji tunasenga yawangu do mpira ogo yabade ja kusula mu kifo cha kuna no of course royal wouldn't bubera butono nyo ebimuntu bimenya amenye de Korea Sports Kingdom njagande Justin koneko ku performance ya Joe Willock kati jine mpira jiri nge satu ejo mudilinganwa nga vakate benga kuba goal ojukira tutu ya Spurs yaje na kufiro omuntu owago mpira ogwadda ka onajira na kuba mu goal tegeza ti performance ya Joe ekezeza ko kongera okulinya ajja kuddamu ajja ambe kaseno wakati yao na dali wa Indian Sebalos go avanti taina impact ya yongera wakati watu ni Liverpool chino si chipya nyo uwa season crop yetu mumanyi njenewe yalinga mu team ya Borussia Dortmund baba season ya janga na ageza ko na twaro rumune ku chikopo na mala season dako yo na mali ya mu cha musampu cha munana chete chetuogera ko bacha kuna ningatengereje je bungeza je competitive asaje ba fatigue etawanyiza nya basaje ba Liverpool aba muti bali authentic out asa kale kuba chitu chokola chi kila kati ndo chilichi chivayo bulungi so ndi musanyo funyo olwa malili kwanze nasanyo kide nyo bulungi omusaje omudachika chenda mutano omusaje anaje na gato mpira nga aliko buyazike aina step je yongera ko maso wa kuba goal ezo jo Manchester United yakoza malili ga 0-0 ne Leeds naenze kulwanga sina nyo cha kogera ku mpira kuno kubanga abazanyi bonna wala barabiso kubanga bali nyo bilo average twala byo nyanda za manyo kujja ko free kick ya Marcus Rashford abokipa Ian Mezidi ya Jem ne just njakade ku noting ayo chintu chimu referee Chris Kavanagh echa mazimo mpira go bade go mutabuse ko kubanga wala bende da look show oya kwatide ompira wave bigambe bandino VAR wa video assistant referee nzo kubanga wagira timu ya Manchester United kuba wala bide dala definitely anga twina doubt na nende sobola kuteka ngo ina kuba penalty ene to manya mukisaba bade timu ya Manchester United echa referee no mpira bade kumtabuseke cha mazo wale watu so mpira anga kwa karobo anga kwa karobo Fred kwa kufuna anga kuba Stuart Dallas kwa kufuna anga kuba Luke Ayling kwa kufuna anga kuba so gade kumtabuseka una ya mazina kubalansinga na inga tuwa nino chamani java deo of course ndo za madili goga adega la wikida ho kufamu dajika esoka nengu wala vise nyo kufanga gurumi nyo maseo bie usa nengu edia tudemu kutati ya inyao nga gamba kasabia kangeka mbade nga sura na wanko wade rulika nga wato mkaga mbade nga gana mbele kwa impact nange jengateka mbanyi tumia hizi timu hizi single benzi wakula kwa dabo chenga mba dabo mbanyo kira kujikubahu mwanda wete kiri za maseo bie usa ichechiduche ya single gana tumanyi nti yomu kubasajia wa single tende kakapira kakaflowing kakapira kukugaba na ye sara bie mwenye langa ugabi bia manji na ye namba bili ni namba satu wali basanza kasera kazi mti makasa shifodi wabaya akulumba mshengi asajia wa ina speed asajia wa United na ye singa Luke Ayling ni mwana mlesi wa Dallas wa ande batambula ni Ruben coaching ageza kogata kwa mwamidi chandi wade chanja ulonyo na ye wetitwe chatambula Abale yakube all of his goals abade nya kuwerere echanja ule cha abade mu yemana mulenzi Christopher Wood nono yetabye mu goals enya zoneza bande enzo batch kwa zo mulondi gogo asose amobya fa yobyo bulamu bwe kuchanga kubanga atandika kusamba mpira akubaya yakube hattrick yakubye ko goals satu na kolao ne assist m ambazo kwa Aston Villa bakoze bili bili ne banafe aba West Bromwich Albion ajagada tuitira au tugene mu pakaza UEFA Champions League zigena kubanga zidamu kubanga zitojera ange mitima jaba wagizi abasambi timu yonna ajibali wa mujitere dentende akuba ajukira ati bupaka
ziri engambo za UEFA Super League and European Super League waza mungesewa UEFA nega manti etomanya timu zineza ezegaseyo ezo kubange zikobamu aso okuba banyimara okubanti empakezo za kakasibwa tezichaba deo aso kati ndoza abazanya mitima jabajibatele dela ndoza balowoza kuchimu cha empakeza UEFA Champions League tukenda kuwanga tutandika ne banafa ba Madrid nga bachaza club ya Chelsea aku Alfredo Di Stefano Madrid wechaliza emipira jayo mpira ogenda kubagwa sawanya onako olenja manyi tugenda kuogera ku mpira jino manyi Madrid ne Chelsea testera nyo kusamba samba nga bwajukira ali kyenda mu munana ibasemba yo kwatagane nyawo nga Chelsea ina ya ina Bosidiki nga Madrid ina Jan Luka Vieri yo mu kubasi ko bakochi ababera nyawo ku Madrid nga siba amanyi nyo ne abamu kubasambi betujukira ati Chelsea mpira ogwe bayi ya kubagole mu kuwerere kubasajja mu Chelsea bya bali mu mpakaza iwe pasipa cup final bali na bama jika mashodi zai mamu kuba defender yali musajja mu France nga kuba kafira kalungi tokea kuba David de bali wa mita Dennis Wise ndi kuba Chelsea ono wawono gundi ya kubanga Gianfranco Zola baga machi yomu kuba legend uvoje ko Lampard ne Terry yu legend wa Chelsea kwa sasa kwa singo kukiririza tuja kogela kuba Di Matteo ya nini unajia na watu wa ila Champions League Roberto Di Matteo yali kuba wakati yao forward yali kuba wakati yao na inga ni Madrid na hali ya yei milide burunji kuwa ya inaba Christian Kalembu tuja kogela kuba Savio ya yomu Brazil na huu Gonzalez Blanco yali na hii ya limu tuja kogela kugundi kono Fernando Carlos Gundi, Lidondo. Lidondo ni ya limu mogo mpira. Tuga manti Madrid by that time. Ya ina basambi abali talented. Nika kati tuge na laba fixture. Ege kwa wabala gano, ntibala ganti. Chelsea, ibadi laka sidenga tesamba Madrid. Na imu eje mpira, Chelsea gobiye kwe vili. Madrid ina mama liga mlundi gumu. Kati Madrid gena sanga timu ya Chelsea. Ngibadi ya kava kugirano kuba West Ham. Yali gole muku welele. Obonji ukira gole ujibate. Yali timo wana yabache benchi wenga tekao benchi wenga tekao kati baina wina teyo Madrid bande yakavok sura mu chimu Spanish Premier La Liga kati bagenda kusanga timu ya Chelsea nga inamu ka boost juga West Ham yabadegezeza ko bago benobo ni 5 mu 5 bado bageze kwa 5 mu 8 kati West Ham ne timu ne Madrid sorry ne timu ya Chelsea bagenda kusanga kase baga kusamba mpira kusingo tunyumira juga mu Chelsea teteba teba na yate tetebeka na dalange inangolo kante wa kati ya baina Jorginho Ferro lorumu ne bakubisa Mason Mount baina abasambi abalunjo kuja ko defense ya lorumu imirira bubi na dalanga patadeo kaze onugundi Zuma Zuma nga imirira katatu ne bilobi na akanyo imiriza Zuma ne Christiansen ata abasambi te banyimirira bulunji baina lorumu ne goalkeeper amuchusa na kwasono musajja we Kepala sebalaga, kepala sebalaga. Mama kau baik, kau kupas single Madrid. The weekend ini pada awal musa abasambi abasingo baba mani. Zengam baba abasambi Madrid ya baba mani mani basatu. Njogera ku Luka Modric, njogera ku Karim Mustafa Benzema, ne mana mlezi Toni Kroos. Pe abasambi Benzema Madrid inti sawa zino. Debaji handling, kwa debaji kutiride. Atikati, webabira bakomie home shape, kwa bali mungu shape. Bagenda kuba Chelsea home and away baji jemu FC bisinga club ya Chelsea ne tero kwefunira mixa ajejamo club za Spain kuba ujukire chikopo cha batwala ngabaita club ya Barcelona bali kwa kwa Bayern Barumba Chelsea Barumba Chelsea katiba jite na ile mixa kisa bilaze ya kubita pia chikuzo katimba ao asone ngiri yamu kwetu ya Bayern Madrid kwa Madrid by the way pole ya Sima Olivia Giroud ya kubenya kwa taka timba asone subira Madrid yokubanga enyigiriza na ego takwa sabunji mixa jayo kwa hizo kwekanga Chelsea ngiri Thomas Tuchel ndiye aleta mu line up ya FC Leipzig akwapo tunaenda line up ya Leipzig samba aba na Fabio Wistam waje tunulide angola banga timu egendo kubanga erumba just for match West Ham ba musanze atide owerinya Watson tujja kuogera ko pedigree Madrid si timu zoge na ziliza Atletico osoko kuve ino jikuba ne Madrid ina abantu chebateka wao chintu chebaita Madrid baina jebaita Galacticos Galacticos beba abasambira Madrid baina eche kintu chebeyita ntibo baba special katoso akunga mbambo bagenda kuleta bine byatetike byokuzanya bagenda lumba Chelsea
gojala baba yichi James bagiye connecting bamaka sense toke yakuba Vinicius Junior toke yakuba Sambi ba Kali Mustafa Benzema ba Lucas Vasquez toke yakuba Casemiro atin Nelamos by then anzo koma wa second leg na binga anzo koma injali like na tero kugira anzo koma mu second leg gojala bya da Chelsea gena sanga kasera kaziwo okay ampira go tujja kubanga tongera maso na kubanga tugutunulira akunako lokutana ngagumazo kubanga aguza nyibwa Manchester City ya Pep Guardiola isala ngena kubanga tonka ne Mauricio Pochettino to sell our club na fa Paris Saint-Germain oja kutunulira mpira gunoti PSG Manchester yakasemba kubanga wangulo mpira gumu amwejo esatu ne club ya PSG basemba kubanga wasinkana kwa mwaka gali gwa 12 mukuminamkaga jagade so kutunulira kubatele sano ababiri Guardiola hane Mauricio Pochettino anti bakasinkana emirundi giri 18 mu myaka 12 aso batundi anti batedesa ababadde batambulira almost mu league zezimu Guardiola nga akyali mu Barcelona no Mauricio Pochettino nga ali mu Sociedad Nasara najja mu Manchester City ono najja mu Spurs akati wewe sanzene mpaka za UEFA Champions League aso obatunulira ababiri nti buli omu anyiza okubanga many tactics za munne azagenda maso n'okubanga akozesa kubanga lebesa mbide of course bobeera nyo n'omuntu ofuna obudde okubanga omumanya aso otunulira Guardiola angagenda kubanga tonka ne Pochettino olabi kanti Guardiola alumba nyo omupira agala nyo mpira okubanga opasinga apaka knock amganga agamba nti sotanga kibe atona bango kikenenula endusu so Guardiola yompira gogwa kusoka kukupa asinga nolira dalanga nolubi lwagala sokayo newe kapata niko teke mpira mkatimba ate Mauricio Pochettino atumanya nti mpira gogwa gwa kafubutu kwa kuba tunulira dala Javu de Henningson Lucas Moura nga ibako atokutani kwa kutandisa misinde mganga nga nzo kutawaya aso yengeri yemu abali ku club ya bana fa Prince Germain nti wabako wade Angel Di Maria oba Kylian Mbappe rotini oba Neymar mugana ge misinde ndi bate jikwa imi ndo mpira kunzo kuba kwa taka timba anaye waje mkapira kano anga star player wawe ebisele bisina go dewa ku singo kubanga be yunulira ko Kylian Mbappe adukina ntimo pakaza iwe fa Champions League ayo mu kubana abagobenga to kuba Erling Haaland wabanga liko goal 10 anga ta chalima atenga ne Mbappe asigade mu kugozi munana yekando zo msambyali wao ayinzo kubanga agoba agoba kone Neymar kugozi mukaga yafinye mu ko ka injale abade bakuba club ya Metis agozi abade satkwem yasufumiza mu dachika yabade yachina na Musa abaje tunulira anti abamu kuba sambe tugenda tunulira ko lunako tugengeza ko tunulira abasambi nga basatu bana tujja kogera ku Kevin De Bruyne am team ya side ya Manchester City tujja kogera ku Raheem Sterling oba Philip Foden kati then eno kusaidia PSG Neymar Junior then Kylian Mbappe rotin chiche bagenda tuwa ko lunako tugenda kutunulira omupira guno nti mwaka gwa 2012 basemba yo kusamba Manchester City yaje na kuba na jam PSG bana mukuba ojukira basambi abali Manchester City FC ebyo bali wasi okutendesibwa Manuel Pellegrini ni Pamonti abamu ku basambi abali mu abamba chalimu ba Kevin De Bruyne abasinga kale bagenda ne PSG yasinga okujja Laurent Blanca ya mujjawo Bazilatan togera kuba Edison Cavani na basambi abali banyi bonna bagezeza ko banga bava Thiago Silva, Thiago Motta, omukubojukya midio yali atemate menyao wakati wetsawa. Nenga tuga tunuye no fixture abamboona ke watu walanga ku chikopo kino. By the way bonna balakaside nditeli yali atute ku chikopo kya Bulaya lwa kuba ekirungi kiri nti timu ya Manchester City mune timu ya PSG nti yekubye ku finals ezenja ololwa kuba bajikubide yo tujukira nti noma ko gwede wadi akaba ku final nga kuba timu ya Bayern eno timu ya Manchester City ekujukiza timu ya Bayern mune timu ya Liverpool yaje netuka ku final ne Madrid bajikuba satu ndiko PSG nene ekoma ku final netwale chikopo era Madrid egenda kubo mune timu ya Manchester City egenda bona bona nyo na basambi banonga Neymar ne mwana mlenzi Kylian Mbappe rotin then ne Maul Icardi agenda tandika ku choto obalu mune bateka Angel Di Maria ne basosayo Mbappe nga twin ate Mbappe amusosa ku twin abazanya force 9 force 9 toke ya kumusambi abelao nga ye wakuduka misinda achimira wakati
kati atubwe obuzi Manchester City bwe inanti ba defender ba te baina speed ya manyi nyo njoke yakuba gundi ono Ruben Dias ne mwana mlenzi Laporte te baina speed ya manyi katatono mwana aduka njoke Kylian Mbappe kati Neymar agenda bene no wansinga abakola bya abakola then ali wansi ali wago waliyo Angel Di Maria then nga Mbappe akulembedde kati obuzi nawe bagenda sanga ba PSG ndi che tsenge chawe chi defending obuwinga chiri important team pembe nabasambi abalala babera mu defense subira nyo mpira guneno kugwera malele ga biri biri mu first leg kati sima second leg wegeno bela decider akulange nja kusigala nyo ku side ya PSG akubanga tulabe pakaza UEFA Champions League atinga tindadanga tuse ku pakaza knockout stage wa knockout round ebisele bisinga omuntu atero kubanga jam club ya Barcelona atero kubanga wangule chikopo chino nga kuzeza ke mabega ajukira cha usinge wangula mu 2012 aita ku Barcelona Liverpool wano juzi jori abalanga bawangula abaisa ku Barcelona ajukira tani yo jebakola ni wale ne bakoma onya 3 ne bamujamu awizo kujukira Bayern Munich ajakoga pa chaba sebe kubanga bawangula ajaga mane Bayern aita ku Barcelona na atakwa nele ebisele bisinga mu kasi ku Barcelona atalo kubanga wangule chikopecho kuba ne Bayern yenyini ya mkuu watu wa 8 bi so ne PSG da season yenu ndo za ya round of 16 abaje mu club na fa Barcelona so nchali na credit tele subiri ya amani anti club ya PSG tewe unyo mpira gonge gwangu de goji nzo kubanga bidi kwem obe mu kuwelele nenga mpira guno ngusubira munyo emixanga tenda ku 10 okuba mu gol gol kununa ko lokuna empakaza UEFA Europa League zija kubanga ndezi damu okubanga zitojera banendege ya bili manyu wanjogere ndege ya bili na mugwange lya Uganda tumanyi nyo manyu oba Arsenal ndo kusanga abantu anga bakana goli mu manyu oli wa Arsenal manyu mu bane bigambo Arsenal mu bane bigambo so bano betu alo kubanga omu tebekiriza mu tiyo oli asinga bigambo so lya gambeze ndege ya ndege ya ndege ya bili zikana kubanga zili mu tsawe ene tsingo kuna mu tsaza tsa dano kubanga ze balira ku final ezigama ati AS Roma ba ya Real azo si team atenati jo pia muba abiri muba bibi ku tsaza bobe balira ku final ya katwedi katwe sange ku final bachibanya Arsenal simato na kubanga mu season nyeza mu dingana nza kuba mu bibi nenga tugenda kubanga tulaba manyu egena kubanga etunkane AS Roma manyu egena kubanga soko kuchaza mpira guno abantu nulile sinkana omukaga SMB eyo Manchester United yakakuba AS Roma minundi jiri ena abakusobodde kubanga bagwamu amalili omunundi guli gumu ante neruzinga mu minundi guli gumu goka manyeze Roma na Sembo jira banga ya manyi miaka ya 12 ya ongetai na Luca Toni ba Francesco Totti ajuki ya Francesco Totti ajye mu World Cup ya 2010 bali ekikopo kuyi kuyali ku France obujukira timu yali mu ba captain yali ya ne balandi yali nga mu Juve Pablo Cannavaro obujukira kono sajja ba Marco Materazzi Francesco Totti yogoni yali mu zezimu ku timu zetu jukire zali zamani ne Roma by then nga ina captain yo yabasambira no dala paka ku gundi ono Totti yabasambira nyo mpira ne Luca Toni yabasambira nyo Roma mpira ne Roma ka ebisera bine badde egezeza ko kudira na dala wansi wa kutende wa Paul Fonseca sawa zina abakutem olaba anti performance ne mu league bade bakavoku losing mpira go 3-2 ku weekend performance ya wese nabasambi bageza ko gulira bana abasambi abasambi abali abalungi ba Saints under uyo bamusindika ku yazika ku team ya Leicester City. Ya Leicester City abalala abalungi bonna bagezeza ko batunda kati ko basambi bebaina betugamba kwa abalungi Costas Manolas uyo bamusindika ku Napoli omusambi omulungi omulale yali muyo na msajja akubira ku timu ya Roma ya inamu ono msajja ali ku timu ya gundi ya Rajana Igola. Rajana Igola ndi abasambi banji Roma begezeza ko grooming nga babadde ne performance enungi naye ne bageza ko kolachi ne bageza ko kuvao kati bage na kusanga timu ya Manchester United ina bamu ku basambi abo jinga Marcus Rashford Bruno Fernandes bagenda kuba Roma golo nganya first leg nya ko ye Manchester United abade tana bakolemwa ko kujja mu Italy okay Arsenal bagenda kubanga bachalira Real era biso kubanga sinyangu ajukira nti etendeke omutende sigwe basibira mu ebibye Unai Emery yatendeka Real abasemba kubanga basinkana mwaka ga 12 mu mwenda Arsenal mpira go yaguwangula go za 3 kubwelele bali mu mpaka za UEFA Champions League andaye bakasinkana emirundi ena abona omugate Real te kutenda kuba kutimia Arsenal enamu amalili ga mirundi ebiri ne Arsenal okubanga babutule mirundi jiji ebiri ajukira Real okogo mirundi go basemba yo mungu wa sambi benzi juki la wa samba mwalimu Robert Plays mwalimu
musaji yalinga mmani wayo mtagusi pelosi yali nduke mesinde yali abanyo mpira kwa oyo gusi pelosi kwa Luis Havao Manchester neno nya recovery mune neno nya gondi ya mtu agenda kudia mchifo choyo ni bageza ko kuleta gusi pelosi ya dechi ndu chagana ni bageza ko musindike na mu Villarreal sawa zino Villarreal tuju ogera nti ina basambi abamu ya bagulange bajja mu Valencia egezeza ko yika na dala basambi ba omuku waseno Francesco Nogundi, Francesco Coquelin Wadi, tuja kuogela ku baina defender, mati aliku mimajaba, ntuko Torres, oyo defender wawe, baino no mu Nigeria, Chukwezi, oyo aduke misendia kuye Barcelona, ya debasu duwa mpina, Antonio Griezmann, ya kuye golo bili, ne wala genti performance ya de, ya wade nungi, paka iba afunye red card, au red card ya ujiba afunye, ni bageza kukugwamu, au kukugwamu, ba Daniel Pareju, abasambia balungi baba ina, bage na sangase, nukubase nebisele ili ya ina, nga basongo ba Fabregas nimenye chebali nga basobola okola bavani pasiba Emmanuel Adibayi asa jebali balonje nyone ya nsobira nyo Homeland awe Arsenal ayizo kubanga aitawo ayizo kwejinga ko katano nyo ku team ya Villarreal ayizo muita ko golo nga sato ko bi ane namo feeling ndi kuzina team abi aze twinzo kola bangaze zichilemani ayizo kola ba surprise ngemu kuzo evuda mu ataiza kutegera kubanga awana wetutu use nyo mpakaza teka lia gundi dino elia awe gozu likola nyo Arsenal mbwele meyo kubange funa gozu pili nge chalide Villarreal mungana nkwe Emirates visa kutapela bilunji kubanga nakwe Emirates jukila Arsenal nebandete kwa lila onyo bulunji na dalamu mpakaza wefa Europa League na dalanga watu se kuna kout stage jukila antine Slavia Praha woyalie jiji demo ne watu kwa kubanga wa sibu Arsenal jukilo mpilo kwa ndoza gwagwa MOM and the Benfica yaja katini ya mutile wao era kwa Emirates so ndoza nga advantage jaina nti elikuwa wante kwa iba dete lo kubange kwa lila yogulunji ati yaka sembo kubange rumbo mtu goza bade anya akuwelele mpaka tubade muza tubade mpaka aza UEFA Europa League nga zetugenda maso no kubanga tumenyamenya mpira jija kubanga jisambiwa au na kurugenda kubeda lwa kunasa wazikenda kubeda nya awano mugwanga ya Uganda timo ebigambo ebisembayo atulabiko kuba ntenga tusibula ndi musanyufu nyo onako lwa lero waswa asanya abadde yo ku kamera wabadde yo ne gunjesemo babadde yo na production room ya babadde ya manyi nyo na kulwa lero beba tuteka ku kifana nchi no chemula be kirungi ne bageza ko no tusetting okulabika obulungi nsigadde nze kalibati Timothy ayisaba sajja kabaka wangale njagalo kubanga mbeba za mwenda abasobodde okubanga mubeerako namu abefirizo obudde bwammwe kuba kitu kino jukira kibeera ku mitimbagana abantu bateeka mu data abantu bateeka mu budde bwabwe bungi okubanga abatugobera n'okubanga batulaba Canada Sports Penalty n'embeba za mwenda muli bandi nyo sobola kubamenya manyaga mu sechinomu wabula ntemu ngere yenzo so njagalo kwebazamu producer waffe cameraman namu abaala babeerayo mu control room we Waswa Hassan aneba noye musobola okubanga mukwasaganya ekitu kino nsigadde ndi kigota John Jeff ne Kalibala Timothy ku Akanyala Sports Penalty musibe bulungi mwerabo